Ministry y'ebyobulamu etandise okunoonyereza ku bakulembeze aba disitulikiti ez'enjawulo ababuzizzaawo ensimbi ez'abasawo abali mu nteekateeka ey'okugema lumiima mawuggwe okw'ekikungo ekiviiriddeko enteekateeka eno okugootaana ennyo. Ministry y'ebyobulamu egamba nti abasawo bonna beekozesa mu nteekateeka ey'okugema lumiima mawuggwe yabongeza omusaala okuva ku nnusu 15 okutuuka ku 200, wabula nti ate ekizudde nti ensimbi zino bwe zisindikibwa abasawo abakola emirimu ate tezibaweebwa. Akulira ebyokugema lumiima mawuggwe era nga ye director ow'ebyobulamu eby'abantu mu ministry y'ebyobulamu, Dr. Daniel Kyabayinze, agamba nti bafunye okwemulugunya olw'abamu ku bakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu naddala mu district gamba nga abimu abatandise okweddiza ensimbi ez'abasawo abali ku ddimu lino ery'okugema lumiima mawuggwe. Dr. Daniel Kyabayinze agambye nti kino kigenda kwongera okutaataaganya enteekateeka ey'okugema okwetooloola Uganda. Tukitegeddeko nti waliwo abantu abatuyambako mu kugema mu district ezimu betubale tuweereza ensimbi ezituyambako okukunga abantu basobole okujja bagemebwe naye ssente zaabwe abasawo abo abali tebazifuna ssente zino gavumenti eziweereza ku mu district nga bakaawo ne baziweereza ku magombolola aba amagombolola ne basobola okuwa ba VHT ssente zino ssente entono tuno 15 naye kitegeddeko nti abamu tebalinazifuna abamu tebazifunidde ddala. Ekyo kiyinza okutagaataganya ebyokugema ntibale tukutoogwa so tukubagiriza abantu abalina obuvunaanyizibwa ku levu ezo bawe abantu abo ensente zaabwe ez'okuyambako okukunga abantu okugema. Yomu district ya yeyiganga embeera ya kiyongobero ng'abantu babiri okulina omusumba w'ekkanisa eya Uganda kigambibwa nti bafudde omweyubulo ogwa lumiima mawuggwe ogwa Omicron mu kire ekikeseza olwaleero. Amyuka omubaka wa gavumenti atuula eyiganga Hajira Namagogo ategeezezza bannamawulire nti abagenzi kwe kuli Justin Kubiika ne Reverend John Muliro. Musala Kubika Justin okuvena mbali twafiirwa ni Reverend Luliro era nga tutegerekeike tubafiira ekirwaire kya COVID. Tuyibakubiriza mweyongere okwekuuma, mweyongere okunaaba mu ngalo ne sabuuni, twefuge ino okujja mu bifo ebirimu abantu abangi. Ebugumu lyeyongedde mu nteekateeka ey'enkuuka ya kyabbasa ey'omwaka guno eri mu nkola ey'ekinnassaayansi. Enkuuka ya CBS ebaawo buli mwaka wabula olw'ekirwadde lumiima mawuggwe ekyagootaanya emirimu n'okutaataaganya ebivvulu n'enkuuka y'omwaka oguwedde yakosebwa era ku luno kwe kusalawo okugitegeka mu ngeri y'ekinnassaayansi. Akulira ebiweerezebwa ku mpewo za laadiyo ya Kabaka Kyabbasa Mujugumiza Gwanga, omukungu Abbe Mukiibi Nkaaga, agambye nti enkuuka y'omwaka guno egendereddwamu kuddiza ku bawuliriza ba laadiyo eno n'okubajagulizaako olw'okumalako omwaka ng'era enteekateeka zonna kaakano zitambula bulungi. Enkuuka y'omwaka guno eri digito nga bwe twabasuubiza era nkubiriza abantu kutumbiza ab'ebizindaalo batumbize soundi waka simu yo kuyingira simu yo charginga simu yo radio yo webera ku radio kwetuli twatandise dasa 1989 zona zikuba bidongo abayimbi ababuli kikabo nabagenda kujja bajja kubera bajja kuyimbira wano tuina ne live band eri bajja kutuka ekisera tukubera live yonanga mbira bakumitimbagano bonna ba comedian webali fenna ba DJ ba wano webali ba presenter webali tujja kusirisamu katono nnyo president wana yogerere rolu maro kugira nga tuddamu paka tunatuka mwako mpya ngabu jo intere nkola bwetero kubera era abantu bagenda kuangula bilabo ngabu lijo bwetukola bobo wangu de data nga tumukuweleza bobo wangu de time nga tumukuweleza wangule ebinene nga TV nebirale byojja bino nawo. Ate ye Omumbejja Aisha Nakalema Kabejja akulira ekitongole ekidigito ekivunaanyizibwa ku biweerezebwa ku mitimbagano gya Kyabbasa agambye nti enkuuka eno etegekeddwa bulungi ku mitimbagano okusobozesa abaagala okulaba ebiweerezebwa obutereevu okutuuka ku kino. Jukira nti twasobola kuba nayo mu mwaka 2022 olwa COVID kakati guno omwaka twaite tusobola butawa bantu kintu kyabwe ekyoluberera ekyomwaka newankubadde nga embeera tetutuganya kusobola kugenda kubeera mu lubiri nga bulijjo twasalawo okubaleetera n'enkuuka mu digito tumbiza n'olwekyo olina okuba ku mikutu gino egya Kyabbasa Facebook tuyina emikutu ebiri
chinana munana katonyeze munana LCBS FM ate chinana muenda katonyeze biri LCBS Emandu. So ku YouTube tuliku CBS FM UG, Instagram tuliku CBS FM UG, ne Twitter CBS FM underscore UG, ne TikTok LCBS FM UG. Nuno tukulindiride tujja kulaba kunkuka digital twatandise da twasimbude da asigala talama. Abamu kubakozi bacha basa basose munsi ke mumpereza yenkuke yolwalero ye Haji Abu Kawenja ku CBS yobujjajja ne Ani Sebunyo wesenya ku mukutu ogwemmandu. So baba uliriza ba CBS mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala batumbudde ebizindaalo okugoberera byonna ebigenda mu maaso. Omusasi wa Sharif Lukenge alondoola embeera nga bweri. Kimenya mateeka mu bufumbo bw'ekkanisa omuntu okuwasa oba okufumbirwa emirundi ebiri nga munnamateeka Jackson Musoke bw'annyonnyola. Ekyenjawulo kiyinza kubeera ku kye tuyita customary. Customary kwe kuwanjula, for example. Omukyala bw'oba omwanjudde bwanjuzi, okkirizibwa okwanjula n'abasukka abasatu oba abana oba abataano. Kuba mu mateeka customary lo tugamba eri potentially polygamous. Naye singa omala n'oyanjula omukyala omu, bw'omala omwanjula immediately ate n'omutwala mu church ne babagatta. Awa ato oba omusibye oba tokyasobola kuddamu kugenda mu customary law. Naye wano ewaffe mu birala civil marriage ne church marriages ezo zo omukyala abeera omu era customary omuwasa bepa n'omuteekako empeta eyo tekikkirizibwa kuwasa mukyala wakubiri. Era mu mateeka marriage act egufuula musango mu section oba mu kawaayiro ak'50 tusinga okola embaga endala yonna ekozimanyiddwa mu mateeka ate n'oddamu n'okola endala ng'eno embaga endala tosoose gigatulula guba musango. Gavumenti ya Uganda etaddewo obukwakulizo obw'amaanyi ddala obugenda okugobererwa abategesi b'ebivvulu bwe binaabanga bizzemu okukkirizibwa okukolebwa ku nkomerero y'omwezi ogujja ogw'olubereberye. Omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa asuubirwa okwogerako eri ensi eno akawungeezi k'olunaku olwaleero alage Uganda weeyimiridde mu lutalo olw'okulwanyisa Lumiima Maugwe n'okulambika ensi eno omwaka guno nga bwe gutambudde. Mu kwogera ku okwasembayo ku nsonga z'obulwadde Lumiima Maugwe, Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yategeeza ensi eno nti mwezi ogwa Januari omwaka ogujja nti Uganda agenda kujijja ku muggalo mu bujjuvu abantu baddemu okukola wakati mu mbeera yonna eneebeerawo. Minisita avunaanyizibwa ku byamawulire Dr. Chris Baryomunsi agambye nti basazeewo bateeke obukwakulizo obw'amaanyi ku bategesi b'ebivvulu naddala obutangira ekirwadde Lumiima Maugwe okusaasaana mu badigize. Nogoba butugudde ebivvulu ababitegeka bateeke ekitwita vaccine mandate nti omuntu okumukkiriza kuyingira bivvulu asooke akulage nti ayina certificate eya vaccination. Ekyo tujja kuba tukibasaba. Ye sabatu wabene n'obuyinza kuyingira naye asooke akulage nti bakuba akayiso. Okay, nogoba nti kale kamu awo tusobola okukkiriza kubanga nako kakuweereza protection. Na ye kwa wabuli mbili au chimera chiruji kwa wamba zeyo vaccination. Ye sawatu wacha ali mbili okutuka president tukawa ayogende na gama tikati tubigaiza na ye futani karuna kuchi. Na ye kwa lero nekati tuchakiriza mbili waka mbifuru makanisa makerezia wana mbili embaga okuzika abantu mbili. Leo vana itiye sawatu mbili. Minisita Baryomunsi era alabudde abategesi b'ebivvulu ebyokumalako omwaka nga byakubeera ku mitimbagano beegendereze ebyo bye bali mu kuweereza ne bye banaaweereza naddala mu butatumbula buseegu kubanga bwo bumenya mateeka. Tumanye nti abaana abato abatannabakuweza emyaka nabo baba batunula bagoberera ebiri online biri virtual. So kyetaaga tubeere n'obuvunaanyizibwa nti zewa tukozesa online manye ebyeno no tumanye kitusobola kuweereza abantu ekituteekamu bya ponografe ebyokwonoona abaana baffe ate ng'olaga ebya pono okimanye tewaliwo amateeka tusobola okukwata kubanga oba onoona empisa z'abantu especially abaana baffe. Katundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisiibwa bannayuganda.
Ebibiina byobwannakyewa bimazeeko omwaka guno nga byekokkola obukwakkulizo, government bwe yabiteekako nga kiviiriddeko n'ebimugamba ng'ekya Citizens Coalition for Electoral Democracy SEDU okumalako omwaka nga bikyali biggale. Mu katundu kaffe kanaka nze nga bwe ndaba, tukuleetedde nnyini ntebe owa SEDU, Honorable Dr. Rukoza Kobulunga Miriam Matembe, ng'ayanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Alex Nsubuga ku ngeri ebibiina byobwannakyewa gye bimazeeko omwaka wamu n'ensonga endala ezikwata ku nteekateeka kaza government ezokulwanyisa enguzi. Honorable Mwengabale mu civil society, omwaka gutambudde gutya? Bwatugalawo mbuuze ki? Babagalawo na abamu ne babata. Civil society kyali mu nsi ekyayogere kyaliwo, nze ku lwange civil society tekyaliwo. Oba eriko mmanya okekweri, kati ng'eyange SEDU baagigalawo dda. Ngezezaako buli kimu kyonna kye bagamba kino bwe kiti kino bwe kiti byonna bya bulimbi. Eri kutoka mishoni netugalawo ddala, netusaba ye yatulopa nti batugale. Oyo chairman eri kutoka mishoni w'olaba oyo nezaffe zonna ezali zoogera zikole bazigalawo, ensigaddewo tezina sente. Tetukkirizibwa kudemonstratinga, tetukkirizibwa kukola anything human rights civil society kyezikola. Kati nzi ku lwange ndowooza tezikyaliwo mu nsi. Omusajja wamulira ku radio ya gamba nti NRM kyesalako kyekyo, teri omulala ayogera, teri omulala addamu. Tewamulira bwe yabadde Kayunga, Kayunga ate oba yayogera bwetyo balala tuddamu ki? Oli ya gamba NRM bwe yogere yogede, that's the end, that's conclusion, abalala shut up. Honorable Matembe, kino kyekyo kyabalemesa na butagenda Kayunga kulondola kalulu kayo. Tuinza na kugenda mu office, woingira mu bakwata ni bakusiba ni bakutwara mu prison. Honorable Matembe, gatumala ko mwaka parliament olaba ekozeta to nyingiza mu byo njogera kibinga saki kugenda mwaka mpya. Honorable Matembe, katjoze miezi mukaga asokede president alonda cabinet. Cabinet eno president yagamba yabavubi golaba ekozeta, kati nze kikenkoledde program yayi yali yaki, yali yakukola ki? Kulwanyisa buli bwenguzi, kugamba obuli bwenguzi balira ddala. Kakati cabinet etaino authority kubako kyekola, yatugamba nti egenda kukola ki? Nze sibiraba. Abantu bonna bakaba, banasi na wabawulidde naba doctor naba midwife. Yo cabinet yotugamba abaana okusoma wapi? Era nze simanyi whether the government knows schools ziri meka ezitajja kugulawo, obemanya abasomesa abaliwo kati bameka, obaba abatagenda Dubai obaba tagenda kuswiping ebweru bameka. Minister w'ebyenjigiriza mukyala Museveni yafayo n'alambika nti nteekateeka bwiri. Aha, gwetwagira binambika ye nga nagirambika kapasite yalambika biki? Okimanyi nti mu mawanga gonna gasoma, amasomero gagulawo dda mu Uganda gyensibye, n'olwoka nongamba ngu barambika? Kati ndowooza amaanyi gonna gonna kati gali Congo, ne sente nsinga y'obungi zigenda Congo. Anti okulwanyisa ADF, nze njagala kubuuza ADF yaani kibinja kyabayeekera, abawekera abakola ki, abagenda wa abawekera ni? Tugahona ebugobali tobalaga nga bajja bakola obulumbaganyi ku Uganda, nga mbalaba mbasanga wanze nali mbalabye ddi? ADF twajulira koda nkubulire gwe mwesibe bbiri mwabana Uganda kikyate lwaki banga kyemuliko temukimanyi? Abanya Uganda bali bameka? Abamenyi ddala ddala tulwana nani? Ante bwe bagamba minisita ajja kujja bitegezi parliament oluvannyuma. Zere makunta wanya buli omu alowooza nga bw'alaba. Kati nganze emmiri ya Matembe, omuntu ayina omutwe n'amagezi ogutegeera, nteekwa kwewa ebibuuzo bingi nnyo nnyo mbuuzi. Kati oyagala kungamba ngu agenze Congo ku lwaffe? Honorable Matembe, kati president agenda kwogera eri eggwanga wanje nga musuubira muki? Agenda kulambika ngeri COVID gyalwanisiddwamu. Kulambika ki? Nnamu abana Uganda tumulindirira leero gwontabudde nze nvaawo wera tontabula unzije mu ddembe lyange sikutabula gwe twala eri
mvako. Amawulire gebye mizanyu mu mawulire gafaga cha Basafama gakutusibwako pichi pichi TVS 125 eyajjo kugoba ko bwavu kati no jeune okuva mu Yuvrage ebanda. Olukiiko oluddukanya liigi y'ababinywere ya Uganda Premier League lufulumizza ensengeke y'emipiira egy'oluzannya olw'okuddingana mu liigi eno sizoni ya 2022-2022. Emipiira egy'oluzannya luno gyakutandika nga lumu omwezi ogwokubiri era emipiira ebiri gye gijja okugulawo omutendera guno okuli Sports Club Villa Jogosalongo ng'ettunka na Lua Hill ate Wakiso Giants ezuzumbe ne Vipers ewakiso. Omupiira nga KCCA ettunka ne Vipers erugogo gwo gwakubaawo abiri mukaaga ogwokubiri ate Villa Jogosalongo ng'ettunka n'Express enjeru gubeerewo nga nnyo omwezi ogwokusatu. Liigi ejja kukomekkerezebwa nga 14 omwezi ogwokutaano era nga wetwogerera nga Vipers y'ekyakulembedde liigi n'obubonero 29. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennoneza ffe eza wano. Obwami bw'essaza Busiro bwe bwamala okwawulwa ku bwami obw'obutaka obwa Mugema erinnya Ssebwana ne lirondebwa okubeera ow'essaza afuga Busiro era yaliko Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Samuel Wamala ye yasooka okuyitibwa Ssebwana ng'aweereddwa essaza Busiro. Erinnya Ssebwana lyalondebwa okuyitibwa omwami wa Kabaka ow'essaza Busiro olw'okujjukira Ssebwana ow'olugave eyafuga Obuganda nga tebulina Kabaka, Kabaka Chwa omubereberye bwe yalinga amaze okubula okuva ku Nnamulondo. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina mmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 31 omwezi ogw'12 ogwa Ntenvu omwaka ogw'2021. Bwe lwali bwe luti mu 2022 gwe mwaka gumu ogwakayita Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa yayatula eri ensi nti ab'ebyokwerinda be baali basse eyali omukubi w'ebikondo ow'erinnya Zebra Ssenyange Mmando. Olunaku lwali lwakayita lumunga abalumbaganya ensi beetaasooka kutegeera nti babyakwerinda nga bazinze amaka ga Isaac Ssenyange Zebra Mmando Kawempe ekireyo mu Mattansejjere ne bamusindira amasasi agamugirawo mu bulamu bw'ensi eno obuwooma. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni bwe yalingawo obubaka bwe obw'omwaka omujja yategeeza nti ab'ebyokwerinda be baali basse Zebra Ssenyange era ne yeetonda olw'ekyo n'ategeeza nti ab'ebyokwerinda baagenda okutta Mmando ng'ateekateeka okumusisinkana. Gavumenti ya South Africa Ajjewo kafyu abadde yasibwa ku nsi eyo mu mwezi oguyise ensi eyo bwe yazindibwa omweyubulo ogwalumima maugwe ogwa Omicron ng'abakulu bagambye nti bakizudde nti embeera erabika eddidde eddala mu nteeko abantu tebakyetaaga kulabya nnaku ng'eziri mu kufiirwa abadde mwannyoko mwafuukira kitaawo. South Africa yalangirirwako kafyu ekiro bwe yazuula nti omweyubulo ogwa Omicron gwali gusaasaanira ku misinde mingi nga kino kyalinyisa nnyo omuwendo ogwaba abalina lumima maugwe nga ne Pulezidenti yennyini Matamera Sirilira Maposa kyalangirirwa nti akawuka kaamuyoola. Wabula gavumenti ya South Africa erangiridde nti ekizudde nga esinziira ku bakugu baayo nti kafyu takyetaagisa mu kiseera kino nga n'omuggalo okutwalira wamu nti nagwo guyinza obutaba na makulu nga mu kadde kano kwandiba okutengejera obusangaasa bw'oluwanga obulamu. Gavumenti ya South Africa egambye nti newankubadde nga Omicron ekituufu kiri nti asaasaanira ku misinde mingi nnyo naye ekizudde nga asobola okujjanjabika nga tayebya nnyo bantu nga omweyubulo guli ogwasooka nga n'omuwendo gwabo abaweebwa ebitanda mu malwaliro tigwongeredde ddala okukendeera. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyaba Safama gaagano. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bakizudde nti abantu abasinga obungi tebakyamanyidde ddala kwebaza ng'okumanya ensi eyonoonesa abantu kati 8/10 mwattu tebeebaza omuwoowo okumukolera ekintu n'akutunuulira butunuuliza awatali kukunyega kigambo kyonna. Abayivu mu butaba isanga wuzi mu bisosonkole by'ebibiriiti bibiri ebisuulaganye ebbanga olwo buli omu n'ayogerera mu kisosonkole kyalina ku ludda olwo ti olwo bawuliziganya ku ssimu. Okunoonyereza okwa luno bakukoledde ku University of Chicago mu America ne bagamba nti obutamanya kwebaza kaakano tebukyaliko batona bakulu ffenna twayonooneka. Abakugu bagambye nti ku masundiro gye tunywa amafuta batono abakwebaza okubagulako mu maka omwami bwaddayo n'akaveera kati abakyala batono abeebaza nti weebale kupakasa nga n'abaami awaka emmere kati batomera ntomere tayinza yadde okwebaza kubaasigadde eka ne bagifumba.
Omu kubanonyeleza balu na abakulu omumanyidala Alison Escalante. Agambi enti naba anabetu sasuli debi sale kebabe bakulu katibatona abakweba zokuzipakasa. Nga naba koza abeba za abakoze sokuba umusala batono. Nga tebachima nyinti eriyo naba tasasulu atenga bakola. Banafe ama uli lagesa weno kanga malirize mubufunze. Ministry y'ebyobulamu etandise okunoonyereza ku bakulembeze ba disitulikiti ez'enjawulo abagambibwa nti bano bazze babuzaawo ensimbi ez'abasawo abali mu nteekateeka y'okugema lumiima mawuggwe okw'ekikungo ekiviiriddeko enteekateeka eno okutaataaganamu. Ebbugumu lyeyongedde mu nteekateeka y'enkuuka ya kyabbase ey'omwaka guno eri mu kugenda mu maaso ng'eri mu nkola ya kinnassaayansi ng'eri ku mikutu gya leediyo eno gyombiriri wamu ne ku mitimbagano egy'enjawulo egya leediyo eno mu nkola endigito. Gavumenti ya Uganda etaddewo obukwakulizo obw'amaanyi obugenda okugobererwa abategesi b'ebivvulu bwe binaaba nga bizzeemu okukkirizibwa okukola ku nkomerero y'omwezi ogujja ogw'olubereberye. Gavumenti ya South Africa ejjewo kafyu abadde yasibwa ku nsi eyo mu mwezi oguyise ensi eyo bwe yazindibwa omweyubula ogwalumiima mawuggwe ogwa Omicron nga gavumenti etegeezezza nti yadde nga kituufu nti Omicron asaasaanira ku misinde mingi nnyo naye nti kafyu n'omuggalo biyinza obutayamba kaakano era etegeezezza nti bannassaayansi waabi bajuba budde nti embeera eno esobola okugemebwa n'obulwadde okujjanjabika ate bw'ogeraageranya na buli obwasooka. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova kuladi yeyo bujjajja.